Bweba kutumanga olukalala lw'abagagga abasinga mu ggwanga lyattu Uganda tekikwewuunyisa okulaba nti olukalala luno lujjuddeko abasumba. Olunaku olwaleero wano ku YouTube channel ya News Park twagala tukuyiseeyiseeko mu lukalala lw'abasumba abasinga sente mu ggwanga lyattu Uganda. Tombuuza sente bazifuna batya, sente bazijjawa, naye era tugenda kubeera nga tukunokolerayo ebimu ku ebyo ebiyinza okuba nga bye bivaamu sente abasumba bano ne basobola okulabikira ku lukalala luno lwe tulese olunaku olwaleero. Njagala nno tutandikirewo tutandise ne Pastor Isaac Chobe Chiwewesi. Pastor Isaac Chobe Chiwewesi ku lukalala luno tabuzeeko, naye bitonotono ebikwata ku musumba ono abantu bali bamulumbyeko, yali abaddeko oba yali alumbiddwako abantu ab'enjawulo nga baclaiminga obanga bagamba nti omusumba ono yali ge era nti ne sente eyo gye yali azijja. Ng'ebyo bijjeko oba yali ge oba akyali ge simanyi, naye era ku lukalala luno tasobodde kubulako olunaku olwaleero. Ono nno ayina ekkanisa mu Kansanga, ayina ekkanisa Saidi ze Kansanga, era nga kigambibwa nti ayina amataka ag'enjawulo oba ayina ekitundu kinene kye yagula mu Kansanga omwo. Ye Pastor Isaac Chobe Chiwewesi aze ku lukalala lwaffe olw'abasumba abasinga obugagga mu ggwanga lyattu Uganda. Kankutwale ew'omusumba omulala, abasinga tulowooza nti sente ziri mu baami bokka, nedda werimba. Nkusekeredde, omusumba gwe nkuletedde omulala olunaku olwaleero ye musumba omukyala era ng'ali ku lukalala lw'abasumba abasinga esimbi abasinga sente mu ggwanga lyattu Uganda, ye Pastor Imelda Namutebi. Pastor Imelda Namutebi, ebimu ku bitono by'ennyinza okubeera nga mukugambako, yatandika n'akasiisira akasiisira kano kaali Saidi Zema Sanafu. Omukyala ono okuva mu kasiisira yatandika okuzimba ekkanisa ye mpola mpola, era ng'ekkanisa eno okati nnene, zezimu ku kkanisa ennene era ezituuza abantu abawererako ddala. Ekkanisa eno esangibwa Saidi za Lugala, ekkanisa ya Pastor Imelda Namutebi esangibwa Lugala, era nga naye tabuzeko kristi y'abasumba abasinga obugagga mu ggwanga lyattu Uganda. Nga nkujje ewa Pastor Imelda Namutebi, njagadde nkutwaleko ewa Pastor Skina. Banyi muyinza okubanga omusumba ono temumumanyi nnyo, temumutegeera, obanga mumuwulira kanisa ye naye nga temutegeera ani nannyini w'ekkanisa eyo. Kati nno Pastor Skina ngenda kubeera nga mukunyonyola obaye nga omutegeerera ddala bulungi. Pastor Askina yatandika n'ekkanisa nga yatandika n'akakanisa nga katono ku Kampala Road, naye era ekkanisa yagenda ekula n'efuuka KPC era nga etwogerera ayina branches eziwerera ddala ataano. Ekkanisa eno kakati eyitibwa Watoto. Gwabadde omanyi Watoto, yaani munnange Watoto eno ya Pastor Skina, era nga naye ku listi y'abasumba abagagga abadde tasobola kubulako. Pastor Askina ayina ebyobugagga bingi okuli amataka, ayina amataka ag'enjawulo era ng'amataka agasinga gasangibwa ku Lake Victoria. Oyo nno nga muvuddeko mukwano, lwaki sikutwala ewa Pastor Jackson Senyonga. Pastor Jackson Senyonga yakamala okukolera mutabani we embaga eyabadde eyamanyi era ng'etereddwamu sente. Sijja kugamba nti no omutabani we yeyeekoledde embaga eno, taata ye yakoze embaga eno, naye ate ne famire y'omukyala nayo teyimiridde bubi kubanga ne famire y'omukyala nayo akasente bakalina kubanga nabo obasumba. Kakati nno munnange Pastor Jackson Senyonga engeri gye kiri nti nno omutabani we yamutaddemu sente era abadde tasobola kubula ku listi y'abasumba abasinga sente mu ggwanga lyattu Uganda. Musumba Jackson Senyonga ekimu ku kyafudde
embaga ya mutabani wokube ya manyi ya studde abanene banji okwabadde ne mama Nabagereka naye ebyo si byenzize okwogerako njagala togere ku Pastor Jackson Senyonga. Pastor Jackson Senyonga aina church ya Christian Life Church eno nonge sangibwa Bwaise era nga kigambibwa nti Pastor Senyonga ye nanyini wa Top Radio akosa Top TV atera ngali mu mataka agenja ulo aina amataka agawererako ddala onono ebyobugagabye bitebelezebwamu okuba nti no awereza ddala oba bibalirwamu obukadde atano obwa dola. Yoyo Pastor Jackson Senyonga na hivi mkubitono tono bie nyizo kuberanga kugambako kumuami ono nti aze wala nagana na Abasumba abenja ulo okuli omugenzi Pastor Yiga wabizayo oba Pastor abizayo Yiga yali asangibwa ekawala eranga obusungu bonabona kati yabuza kumutabaniwe aitibwa Pastor Jengo siyeka omusumba gwazenga awala mpa obanga awala na yera awalana ne prophet Kakande yoyo musumba Jackson Senyonga oyo nonga tumuvuddeko katugende ewa prophet Mbonye. Prophet Mbonye yomu kubasumba benyezo kukugamba nti atambula no mulembe omusumba omwambazi mubufunze tuinzo kugamba nti omusumba ono musumba wa masape sape atenga ye musumba asinga oba avuga emotoka ezebeyi emotoka achusa buchusa atenga emotoka ze zibera za beyi abalirwamu obukadde obuwerera ddala chikumi obwa dola obukadde chikumi obwa dola Prophet Mbonye bwaba lirwamu onono aina amataka agenja ulo aina poloti ezenja ulo mu bitundu bye mutungo atera ngaina ne mu bitundu bya Kampala ebyenja ulo aina mu poloti nga zino zona zona zili mu manyage kigambibwa nti yene Pastor Bujingo bali ba mikwano eranga bali basalawo okutandikawo business eya skin skin business nayo oluvanyuma bamala business eyo ne babera nga jita. Yene Pastor Bujingo inzo okubuza ani yasoka ku Kampala. Pastor Bujingo yasoka okuja mu Kampala n'oluvanyuma Pastor Mbonye na yena abeeranga aja. Pastor Mbonye ono ayogerwako nga omusumba alina ku bantu abanene abamanyi mu government yensonga lwaki aina ne ku kasente akawera. Pastor Mbonye yaliko musaidizeyo ekisolo oluvanyuma najja natandika chachi mukitintale eranga mukitintale kigambibwa nti namo ainamu amataka agenja ulo oyinza okwebuza nti pasto ono ajata okufuna abagoberezi kigambibwa nti abagobereza abamu yabajja kisolo atenga nabalala bali balwanda obanga banyarwanda ero jja kwesanga nti abasinga mu chachi ye bava mu bitu ndwebyo byenkunokoleddeyo olunaku olwalero kakati nono yatandika ne chachi yatandika ne chachi mu Kampala oba chachi yasoka yali ku Kampala Road oluvanyuma nabanga agenda ku Bat Valley byenyezo obutaleka yo olunaku olwalero nti ye musumba eya predictinga nti Uganda yali yakuwangula Afcon na yate Uganda Cranes ku mwaka ogwo teyasobola na kuyita ku quarter finals. Yoyo Pastor Mbonye na yera techimuganye kumantino alabikira kulisti ya bagaga abasinga sente mugwanga lya tu Uganda. Eyonga kujeyo omulala ali kulukalala luno ye haji neda si haji kumanga simu sinamo njogela ku Pastor Aloysius Bujingo Pastor Aloysius Bujingo munange na ye aina kusente era yensonga lwaki kulisti eno tasobode kubulako ye nanyini wa House of Prayer Ministries ngene sangi wa Saidi Zemakere eranga church eno tude ku dollar piece of land niranga kuno kwe kutude chachye ichitegeza nti chachye no ngazi dala iranga wetude wanene dala aina successful media house
media house ya Air Salt TV kwa sane Salt FM wetuo gela ku radio ne TV ezaba lokole radio ne TV ya Pastor Arosias Bujingo Salt TV ne Salt FM tosobola kubera nga ozera bila ono nebyo bugagabye bitebelezebwamu oba bibalirwamu obukadde bibiri obwa dola atengo nabaddeko mu scandal zeziwera na dollar scandal eyo mukazi we we batu kana okuba ntino baukana naberanga tambula obanga agenda no mukozi we makula eranga etuogerera kati Teddy tachali naye kakati batekateka mukolo ne Susan makula yoyo Pastor Bujingo aina mashon aina mashon eziwerera ko dala nga mashon emu eri saidi ze namayo Yumba Wachiso District atenga ina oba avuga emotoka ezebe ye Pastor Bujingo oyono era chovola abadde tasobola kubula ku listi ya abasumba abagaga mu gwanga lya Uganda kankuje yeyo mukwano kutute ewa musumba Robert Kayanja owa Miracle Center musumba Robert Kayanja na ya ina sente mukwano yensonga lwaki ku listi eno tasobode kubantino abulako yenanyini wa Miracle Center erango ono ebyobugagabye bibalirwamu obukadde lusanvu obwa dola aina akedze zenjawulo mu gwanga lya Uganda ateranga importinga ebintu ebyenjawulo okuva wabweru wegwanga Pastor Robert Kayanja aina amataka agawera ko dala atenga na agasinga gali ku Lake Victoria. Abasumba banono abasinga baina amataka ku Lake Victoria. Kakati ono aina mansion, mansion ye etude ku 3 acres erange ne sangibwa ku Lake Victoria mukawuku okitegedde mukwano aina ne mansion endala esangibwa Saidi Zintinda yoyo Pastor Robert Kayanja atera aina orphanage orphanage eno eya kapeka orphanage Pastor Robert Kayanja ye nanyini yo nga kwotadde na masomero agenja ulo aga primary aina masomero aga primary atera nga aina ne TV eya Miracle TV obajiite channel 44 ye Pastor Robert Kayanja tugenze kumusumba akute ekifo ekyokubiri omusumba akute ekifo ekyokubiri ye Pastor Joseph Serada Pastor Joseph Serada onono yali musomesa wa primary ne kati wetuogerera nga musumba ye nanyini wa Victory Church eyo mundeba atera ye nanyini wa Impact FM ye nanyini wa Dream TV atenge byobugagabye bibalirwamu bibalirwamu olu obukadde lunana obwa dola ye Pastor Joseph Serada kakati mukwano yinzo kwebuza musumba ki akute ekifo ekisoka omusumba akute ekifo ekisoka ku listi ya abasumba abasinga sente mu gwanga lya Uganda ye Prophet Samuel Kakande Prophet Samuel Kakande abalala oba akwate ekifo ekyokubiri amuleka wetugeraageranya n'ensimbi amulekera ddala kubanga ebyobugagga bya Prophet Samuel Kakande bibalirwamu obukadde renda obwa dola obukadde renda obwa dola jukira addakawo aina obukadde lusanvu omulala nabera n'obukadde bibiri kakati ono aina obukadde renda obwa dola Prophet Samuel Kakande Prophet Samuel Kakande ye nanyini wa Synagogue Church of All Nations erango ono yasinga obugaggo mu basumba yasinga okubeera ne sente ono n'omusumba avuga motoka eze bay emotoka ezi eziguliddwa sente ezempitirivu ono n'omusumba avuga emotoka eza bay emotoka ezi eziguliddwa sente empitirivu ye musumba oba ye Prophet Samuel Kakande katoyinza okwebuuza nti ebyo byokka byakola bye bivaamu sente nedda mukwano okunoonyereza kulaga nti omusumba ono ali nnyo ne mu byobulimi ali nnyo mu farming
eranga aina acres ezo muchere aina acres eza kasoli atenga aline mu bulunzi nti aina ente aina embuzi n'ebintu ebirala bingi okuva mu musenyu mu gold diamond byebyo business ezenjawulo Prophet Samuel Kakande azakola onono kigambibwa nti ali mu kuteekateeka oba alina plans ez'okuzimba church oba church ebwenebanga ewedde ejja kubanga yesinga obunene n'okubeera modern mu Africa mu makanisa agali mu Africa era ng'eno kigambibwa nti ejja kuba etuuza abantu abawerera ddala emitwalo etaano ye Prophet Samuel Kakande. Kakati munnange Prophet Samuel Kakande ngojeko amamoto kagenja ulogaina ate aina mansion nga mansion yemu eri kumuyenga hill okitege dengeno ebalirwamu 3 billions ate nga mansion endala eri side ze gaba ngebalirwamu 2 billions ye Pastor Samuel Kakande bweto betutambude olunakola lero mukwano yeyo list y'abasumba abasinga obugaga mu ggwanga lyattu Uganda nawe osobola okunokola yo gogamba nti ono yalekeddwayo neetombuuza sente bazijjawa tugezezaako okubeera nga tukuyisa mu bimu ku ebyo bye bayinza okuba nga bajjamu sente bote botandika o chachi nawe obeere ku lukalala kale mukwano njagala nkwerekereze obadde mulabi mulungi weeraba.